Mugamba mutya, mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayi Kyayi YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, gwe gyegattako nyiga kaalo ejako osobola ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero, olunaku olwaleero waliwo comment, waliwo comment gye njagala okuddamu. Waliwo omwana muwala alina ekibuuzo kyambuuza, ndabye akimbuuzizza nnyo ku vidiyo eziwerako, ng'ayagala kumubuulira eddagala erisobola omuyamba okujjanjaba gaasi w'omu lubuto, kwegamba kubeera ng'ozimbazimba olubuto, ng'ozimbazimba olubuto ng'ovaamu gaasi oyo ow'omu lubuto. Ekirala ng'olubuto lwesiba, ng'olubuto lwesiba nga tofuluma bulungi, ng'olina gaasi mu lubuto, olubuto lukuzimba. Kati njagadde nkuwa eddagala, njagadde nkuwa eddagala, wadde nalisaayo ko wansi eyo gyeriri, naye njagala nkuddemu wano ne banno abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayi nabo bategeere kye balina okukozesa singa embuto ziba zibazimba, ng'olubuto lukuzimba oba nga tofuluma bulungi. Kati eddagala ly'ogenda okukozesa ggwe mwana muwala eyambuuziza ekibuuzo ekyo, njagala ofune omujaaja nga bw'ogula gwe bayita omujaaja ogwo, njagala ofune omujaaja, ofune ne kye bayita ekisubi. Ekisubi ekyo nga kira kigenda ku kyayi, bakiyita ekisubi oba ekisubi kya kyayi. Okitegeera? Afuna omujaaja ogwo, ofune n'ekisubi, obigatte wamu, obitokose, obifumbe bulungi nnyo. Webijja, webijja njagala ofune akasengejja, osengejje amazzi ago oganywe. Okitegedde? Gatta omujaaja nga guwerako wamu n'ekisubi, obifumbire wamu, bifumbire wamu ng'afumba kyayi, naye toteekamu sukaali, toteekamu majaani, just tokose ebyo omujaaja wamu n'ekisubi, bitokose bijje bulungi nnyo. Webijja funa akasengejja osengejje, onyweko mpola mpola. Njagala onyweko ku makya, osobola okunywako ekikopo ku makya, ne mu ttuntu onyweko ekikopo, n'ekawungeezi onyweko ekikopo. Kati onaaba onywedde bulungi eddagala eryo omujaaja n'ekisubi, bigenda kukuyamba okutereeza olubuto lwo oluba lugulumbagulumba, oluzimba, olulimu gaasi, byonna, olufulumya omukka ogutali mulungi, nga luzimba n'ofulumya omukka weebityo, lugenda kuba lutereera bulungi nnyo, luddewo lubeere bulungi nnyo nga bwe lulina okubeera. Kozesa ebintu ebyo, mujaaja wamu n'ekisubi kya kyayi, bitokose obigasse wamu, osengejje, onyweko mpola mpola. Nywako ku makya, mu ttuntu n'ekawungeezi. Okitegedde? Ogenda kutereera bulungi nnyo, oyo gaasi agenda kulekerawo okujja mu lubuto lwo, okuzimba olubuto lugenda kuddamu kuzimba. Ekintu ekirala ku nsonga eyo okufuluma obulungi, olubuto okubeera nga lukaluba, kyenkusaba, bino mbibagamba nnyo lwakuba mmwe muyinza okuba temukitwala nga kikulu, njagala nnyo ku makya byenkugamba bikwate bulungi. Ku makya w'ozuukuka, njagala okitandike ku makya w'ozuukuka ng'omaliriza okusenya buli kimu, nywayo ekikopo ky'amazzi nga tekinnyogoga, nga tekyokya. Okitegedde? Ndowooza nywa ekikopo ky'amazzi. Bw'omala okunywa ekikopo ky'amazzi, funayo obwenvu, obuba buno bundiizi, funa, osobola okufuna obunwe busatu oba bubiri. Kikole buli kanaku ng'obulya, buli kanaku onywa amazzi, olya amenvu. Oba ofunye ebbogoya tekirina buzibu, osobola okulyako omunwe gumu n'ekitundu oba ebiri, kyoba osobodde, naye olina okususa, olina okuweza ogumu ogwa bbogoya buli kanaku, gulye buli kanaku ku makya. Kyoba osoosaamu amazzi n'eryenvu, amazzi n'eryenvu, kigenda kukuyamba olubuto olugenda kusumulukuka bulungi nnyo. Kyenkusaba, olubuto okubeera nga lukuzimba, okalubizibwa okufuluma, kyenkusaba keera ku makya olyeyo amenvu abiri wamu n'ekikopo ky'amazzi. Ebyo bikwatenga kyatika, bimanye bulungi, kuba mbibagamba nnyo. Amenvu ge gayamba mu lubuto okugonza obubi obuli mu lubuto omwo singa bubeera bwekutte wamu. Ebiseera ebisinga ebireeta ebintu ebyo okubeera bwotyo nti okalubizibwa okufuluma, olubuto luzimba, lugulumba, kiva mu ebyo ebintu by'oba olya, kiva mu bintu ebyo by'oba olya buli kanaku. Ebimu tebiba birungi, olina kwegamba olina okwegendereza endya gy'olyamu n'ebintu by'obeera olya, enfumba yaabyo, obukyafu biri bitya, olina okukigenderera nnyo. Ebiseera ebisinga olubuto lukyankalana lwa mbeera gy'oba oluyisizzaamu. Okitegeera? Oluba lutandise okuba nga lukalubizibwa okufulumya ebintu, obeera olya nnyo ebikaluba. Oba olina okwegendereza okulya nnyo ebyo. Buli w'olya ebikaluba ebyo, fuba okulaba nga ogattako eryenvu wamu n'amazzi bisobole okugonda. Okitegedde? Kyabulabe nnyo okulya ennyo ebintu ebikaluba ate nga tonywa mazzi. Kibi nnyo nnyo nnyo, mukikozesa nnyo abantu abasinga. Ky'oba olaba nti gwe yabadde abuuza mu comment wano eddagala eryo. Olina okuba nga kirabika olya nnyo ebintu ebikaluba oba ebintu eby'enjawulo nga si birungi. Ky'oba olaba nti olubuto enjoka zikaaba, olubuto luggulumba, luzimba, olina gaasi, tofuluma bulungi, kwegamba byonna biri ku ggwe omuntu omu. Kati n'olwekyo kyenkusaba, nkulaze eddagala mujaaja kisubi bifumbe, obijja amazzi gasengejje onywe. Kuba ekisubi kiriko obuntu obutali bulungi obubeerako bw'omanyi okugenda mu mazzi, olina okugasengejja n'akasengejja n'onywa. Olunaku nnywa emirundi 3, ebikopo 3, ogenda kutereera bulungi nnyo. N'ekirala kyenkusaba, kyusa timetable yo ey'okulya. Fuba okulaba ng'ogikyusa, ogikendeeze mu by'olya, ebitali birungi bireke. Okitegedde? Ky'olina okusoosa ku timetable yo ku makya ng'omaze okusenya bulungi nnyo, nywa ekikopo ky'amazzi nga kijjudde. Ekikopo ky'amazzi kinywe buli kanaku ku makya. Omala okunywa ekikopo, liirako amenvu 2. Ndiizi bw'oba bundiizi, osobola okunywa okulya obuntu 2 3 obunwe. Waba bbogoya osobola okulya omunwe 1 oba 1.5. Ekyo kyemanyiiza buli kanaku, lya ku lyenvu buli kanaku. Olubuto olugenda kugonda, otandike okufuluma obulungi nnyo. Eryenvu likola bulungi nnyo n'ototahwana ddagala ddala. Eryenvu ligenda kukuyamba bulungi nnyo. Ennaku 3 ogenda kuba oteredde ng'otandise okufuluma obulungi. Ennaku 3 zijja kukumala, 3 ku 2. Singa onaaba nti ku makya okedde n'olya amenvu go, n'onywa ekikopo ky'amazzi, n'olya bw'otyo bw'otyo ne mu ttutu n'onywa ekikopo ky'amazzi, n'ekawungeezi n'onywa ekikopo ky'amazzi, n'olyako ne ku twenvu oba otulina otuwerako, n'ekawungeezi osobola okulyayo akanwe kamu oba obunwe 2 ekawungeezi. Bw'otyo n'enkeera lugenda kusumulukuka bulungi nnyo. Amenvu gagonza bulungi olubuto. Ogenda kuba oteera bulungi nnyo ku nsonga eyo gy'obadde ombuuza ey'okukalubizibwa okufuluma, olubuto lukuzimba lukola lutya. Kola ebyo bye nkugambye, ogenda kuteera bulungi nnyo. Mwebale, mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.